Omukolo gw'olunaku lw'abataata gutandikidde ku City Square wano mu kibuga Kampala n'okukumba okutuuka ku kisaawe Kololo. Omukolo guno ogw'okukumba gubadde gukulembeddwamu Minisita omubeezi w'ebyensimbi David Bahati. Wano Maama Janet Kataha Museveni w'asinzidde n'atendereza omulimu ogukolebwa bataata okusobola okutwala eggwanga maaso. It is impossible to overestimate the importance of fathers in families and in nations. Fathers are central to the emotional well-being of their children. They are capable caretakers and good disciplinarians. Ono anokodde ebintu ebyenjawulo ebikolebwa bataata mu maka n'abasaba okukuuma ebisuubizo kubanga kino tekikuumye maka nneeyano. Fathers model a character that is loving, that is kind, that is supportive and protective to their children. Fathers really are the source of security for a family. Janet Kataha Museveni nga minisita ebyenjigiriza ssaako n'ebyemizannyo akoodde abazadde okuba ebyokulabirako eri abaana baabwe mu ngeri y'ekinyonyi ekikulu kyekiyigiriza ente okubuuka. Ye minisita omubeezi w'ebyensimbi David Bahati ategeezezza ng'omuwendo ogusinga ogwa bannayuganda bwe guwangaalira mu bwavu n'abakoowoola okukola ennyo okusobola okuva mu nvuba. As we speak, out of the 7.8 million families in Uganda, 4.3 million meaning 68.9 families live in a subsistence economy. We want to appeal to everybody to work together to address the challenges that are affecting our families, including poverty, including the moral decadence that we are facing. Steven Ilanga nga yakulira ekitongole kya Family Life Network ekyateeseteese omukolo guno ategeezezza ng'ekibiina kyabwe bwe kigenda okutandika okusomesa abantu obuvunaanyizibwa bwabwe okusobola okukendeeza ku bumenyi bw'amateeka. Abaana abatambula mu nguudo taata abaliwa, abawala abeetunda taata abaliwa, kale olaati ebintu ng'ebyo bibeerawo nga ebyamaka tebiriimire bulungi nga bataata tebatute responsibility yabwe. Noolwekyo ku program eno jatubayigiriza tubayigirize tubawe engeri gye basobola okubaa abaana baabwe n'abakyala nabo tujja kubayigiriza. Wano w'asinzidde n'akoola abasajja abaasuula obuvunaanyizibwa bwabwe okuddayo bukubirire kubanga balina akaseera katono okutandika okubayiga. Tuyagala tulabe amateeka galiwo manafu oba malungi okuyimirizawo amaka n'okutetereza kati betusanganga si nnungi. Tujja kuteekawo amateeka agali strict tulabe nti gakola. For example, olaba musajja afuna abaana n'omukazi n'abalekawo nagenda walala n'abalekawo. Kati ekintu ng'ekyo abasajja bakola bwe batyo, etteeka lijja kujja libenga zisobola okubakwata. Omulamwa gw'omwaka guno gubadde gwa kukyusa mitima gy'abataata nga gusimbuddwa mu kitabo kya Malakayi essuula ey'okuna olunyiriro lw'omukaaga. Mu kibi Jamiru Kyabasinga, Delta TV, Amasukkulu. I'm